Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe mu Katonda Paul Ssemwogerere asabye ababaka ba Paalamenti abaga amateeka bakomye okuleeta agatulugunya abantu ng'okusaba kuno akoledde mu kigo ky'Ekisubi bw'abadde akulembedde mu mmisa y'okutongoza ensawo y'obwa Ssaabasumba emanyiddwa nga Saafu mu Vicariate ey'Entebbe mu Wakiso. Kaaca y'amateeka temugivumirira ky'abantu bonna batusuuza amateeka musomero mubamu amateeka mu Kereziya mubamu amateeka nyumba yange jamwenga ekiwempe kyange nakyonoona ne mubeera bishop sebo engato zigiremu wali ng'omanyire etteeka lyawo. Omukolo guno gubaddeko n'okusonda ensimbi ez'okuddaabiriza ekifo ky'abakateyambe Nalukolongo nga Ssaabasumba ategeezezza nti amateeka agakolebwa ensangi zino gatulugunya abantu ekiviiriddeko n'ebikolwa ebimenyebwa amateeka okweyongera mu ggwanga. Mwewa amabanja twakaanaganye njagala kusembera ku lulimi nti oyinza okulwala amateeka nabo ne gagenda ne gabeerawo nga batuwa okutuula kati mutudde kafukunya naye nga batuwa ntuula eri tusiiga munno. Ssaabasumba era akubiriza abakkiriza okukomya ogulumiza amateeka ag'ensi ne basuulira aga Katonda kuba singa aga Katonda gasoosowazibwa kyakuyambako eggwanga okutambula obulungi. Atongoza ensawo eya Saafu Vicariate n'akubiriza abakristo okugidduukirira okusobola okuggusa enteekateeka ez'enjawulo ez'enkulaakulana omuli okuzimba amasomero, amalwaliro n'endala. Zakoleddwa 2022 tusobole okuweza biliyoni 4. Ssente ezo twalondawo nti omwaka guno ziyambe ku bakateyamba nayitayo kitaffe omugenzi Kalinaliuso nga bakateyamba yakola omulimu gwa ttendo guyamba bangi bakateyamba. Abamu ku beetabe mu mmisa eno baanyiriza enteekateeka eno gye bagamba nti yakuyamba okulaakulanya Ekereziya. Tuli ku mukolo wano ogwa Saafu nga tutongoza Saafu kiggwayo Ssaabasumba Appeal Fund. Essente ezo zisondebwa buli mwaka nga tuzisonda okuva mu parishes okuva mu bantu ab'enjawulo ng'ekigendererwa kya kukulaakulanya parishes. Annette Namatovu yakusakidde eggulire lino ku Case TV agaleero.